Mwale gomukuru Ssegirinya nga ugalabye mu highlights awo. Obwedde abamubika abanna bana Uganda banaye basizikira bana Uganda obwedde bamubika naye naye alwala nyumu mwako balwala emirundi 10. Ayina bimuluma. Abimuluma biri wabaho nale. Gotumula abo aluzize weight ye nawe de musajja wacho. Nedda fe bamutetulwala. Era nze nkyebaliza alu obutalwala. Na musajja alwala buli mwezi alina okulwala mu buli mwezi omulaba kwa America simanya nyonyi simanya ageze kumujjanjaba simanyi kino simanyi bamukubye simanyi kiri simanyi kiri. Toto va kubiri ebyaddiikula bya soko okubeera mu byali alimba. Twagamba bino siddiikula. Kuluno ebintu biri serious. Gai mulwadde aina complications ez'enjawulo. Ngaki? Waliwo basoka ne bagamba tayina complications munda mulubuto. Era last Friday. Obulamu embeera yaddi soka ne kola kino ekyankalana ne basoka ne bamuddusa Nsambya ku kitanda ne aina rusa aina ebimuluma okuva we yava mu komera embeera tebadde nnungi nga bwamulaba era bazenga bamujjanja bakati kulina ku lwokutaano last week bamuzaayo Nsambya ne bamuwa ekitanda kati ate mu weekend gye tuyitiddemu olwokuba nti mulimu abantu ab'emitima emibi toto nga bola nti omuntu mulwadde ne mugenda n'amasimu okumulaba kune mutandika omukola ki okumurikodinga si byayagala ebiseera ebisinga kumukwata tabyagala kuba embeera gyali mu bambi akoze afaanana nabi mulwadde ebyaddala tayagala mukwata wabeera omulwadde ebyaddiikula nga ayagala bamukwata yemabega aba ayagala bamukwate so what is kulune no bambi sibya dikula tayagadde mukwata yes naba mujanja babe nyini ngo mukuru oyo spokesperson we avude na tutegeza nti abantu b'emitima emibi bavude ne batandika ku recording a Ssegirinya ne babitambuza abantu ko basinziride ne batandika okubika Ssegirinya ne katika ambuze bantu b'emitima emibi ki abamchalira mu dwali yi muri atugame muri mwa babaka abo bahona le baba jo kumula bakunabe itamikwano jenga bo mayimu bamu ba fake friends ne bajja ne bamu recording amtekaye wabula mama we avude one yegayirira nti bamuddize passport ye bambi asobola okufuluma eggwanga bamujjanja byebyo chimu bibiri passport chimu birabe batumalage bino tukomeo mukade osebyota amanya gafe I'm going to go to the platform. I'm going to go to the hospital. Abantu ab'enjawulo ate tusasobola kukomako tibona libo Ssegirinya muntu w'abantu oli wawulira omuntu nga bona libo Ssegirinya mwaga tebamuwadde ekitanda afaayo nnyo kubanga ona libo Ssegirinya muntu w'abantu akyaliwa buli muntu naye bweteekangawo restrictions ne tugamba nti amasimu ekubali tojja na simu essimu girekeeyo nga twewala ebifaananyi oluusi ne vidiyo okutwaliza awamu naye kitujje amatu ku mutwe kulaba nti abajja mu ddwaliro okusingira ddala bantu b'osuubira nti bategeevu naye ne bajja mu ddwaliro ne bakuba ebifaananyi omulwadde ne bamukolako obwo obuntu obusoosolo ebifaananyi ne babita obusimu oluusi bakozesezza bwa layisi ebifaananyi bafulumiza bifu so abantu ebifaananyi ebyo bibateeka ku tension weewaawo nti ona libo Ssegirinya mama akyali wiiki munafuna naye wakati mu kubeera omunafuna kwate tuleme kukozesa mbeera eyo enafuya ediminiinga imeji ya ona libo Ssegirinya mama kale nofe nga bwekikwatako tulabanga kitukosezza nnyo tetwagala kuteekawo muziziko kugamba nti ona libo Ssegirinya mama dde abantu balekerawo okumulambula naye tubeegayiridde nosise kwegayirira yenna buli ajja wano okulambula kwa ona libo Ssegirinya mama please follow the guideline. We have to put down restrictions in which you are restricted. But name is Kobiri. Kubanga, abantu abakozesa ebifaananyi ebyo ku internet. Bye bakozesa okumulika. Naffe ng'abantu, ebifaananyi ebyo bye musaasaanya bitumala mu nnyama. Nuli n'awandiika eggambo eddene nti ona libo Ssegirinya afudde.
njagala weteke mu kiti ekyo ti bannabyabufuzi kiki Honorable Ssegirinya bannaye munoonyaki political capital Honorable Ssegirinya gye munoonyako fenna mumumanyi Honorable Ssegirinya bwali era bwakyali ekyenjawulo kyalina nti akozeemu nko yeesiseemu naye Honorable Ssegirinya era y'oyo gw'omanyi so bwe tukugaana essimu abamu bakozesa omwagaanya nti tetuliiwo tetuliwo wano ku ddwaliro tulina emirimu oluusi gye tuba tugenza okukola egitaasa Honorable Ssegirinya Muhammad naye ne bakozesa omwagaanya ne basangawo abafamiry olw'okuba nti abafamiry bo bali mu batiitiizi bati abambi bo tebabimanyi bino ebyaffe eby'obufuzi so ekyo nno kikome yali okusinziira wano kwanikati kalakata yali okusinziira wano kwenibyesi nga nvumirirwa ebikolebikolebwa bannabyabufuzi nga mujja wano ku woodi Honorable Ssegirinya koligibwa mumumanyi naye tasobola kubeera mu mbeera mwali n'oddira ekifaananyi n'oddira vidiyo n'okwata vidiyo n'ogisaturatinga ku social media mubalaki ddala okufundikira nga ntegeeza bannakawempe nooni ti abasawo bakola ekisoboka kyonna okulaba nga obulamu bwa Honorable Ssegirinya Muhammad buddawo okulaba nga Honorable Ssegirinya Muhammad akomawo ku magulu g'abiri ate tewali kintu kirala Honorable Ssegirinya Muhammad kyayagalanga kukomawo kubanga naye awulira obulamu weewaawo obulamu bugenda naye amaanyi ago agayina ayagala okubeera nti akolaki adda asobola kyonna kyonna ky'osobola okukola saba munzikiriza yonna ey'enjawulo saba bajjajjawo saba bakatonda bo bonna bataase Honorable Ssegirinya Muhammad bannakawempe no tubasuubiza nti Honorable Ssegirinya agenda kukomawo ku magulu g'abiri abakiikire